Program banguka mu byenfuna tukola bulungi obubanga obutambula naffe. Nno program ya byanfuna ate ekuyigiriza ne byolina okumanya byonna tuba nabyo oluusi ne tusomesa. Y'ensonga lwaki tugamba nti ffe tubanguka nyongera okuyozaayoza Uganda ku myaka 59. Myaka 59 egyogerwako oteekwa okwekebera mu nsawo, oteekwa okwekebera mu nneeyisa, oteekwa okwekebera mu byokoze ddala bye bisaanidde. Kale ne bw'oba oli mu haafu yaagyo weekebere nga bukyali. Tuleke kukuza myaka 10 nga gwe wasigala bw'otyo bw'otyo. Tukujjukiza nti aba DIT be bateekamu ssente bakugamba nti baasalawo okuteeka ssente mu puroguramu eno kubanga baagala tusikiringa abantu mu bintu eby'emikono. Embeera eyo gamba nti noonya omulimu buli lunaku lunaku. Twagala tugiveeko tutandike embeera ey'amawanga nga South Korea, embeera ey'amawanga nga China. Bakola omulimu oguliwo mu maka gaabwe, bakola omulimu oguliwo nga bakyalina ku mayunivasite bagenda okufuluma nga bakola production companies. Awe tudda era wenjagala gwe omuzadde oteeke omwana. Genda mu DIT bye soogedde obibabuuza obagambe lugemu abadde alanga DIT naye ntandikirewa. Myaka 59 sabbiiti eno tubadde tujaguza ebitongole ebyenjawulo n'okumanya batadde ettaffaali ki ku ggwanga lino mu nkola yaabwe ey'emirimu. Mu studio negatiddwako aba National Water and Sewerage Corporation. Bano tubamanyi ku ky'amazzi era Bannayuganda muba n'emboozi nnene bwe kituuka ku bintu bino bye tukozesa butereevu awaka. Negatiddwako omukugu waffe okuva mu kitongole ekyo. Ajja kweyanjula wadde nga tuba naye ajja kuddamu akweyanjule naawe omupya omumanye akubuuzeeko. Neyanziza nnyo Mukyala Masi okusookera ddala neyanza nnyo Star TV akakisa kano ke batuwadde okubeegattako nenjizaayiza Bannayuganda bonna okutuuka ku mazaalibwa gano aga 5/9. Amannya gange nze Lutaya Mahmud nga nze General Manager wa National Water Kampala nga Kampala tugatta Kampala ebitundu bya Mukono ne Wakiso era nga tujaguza emyaka 5/9 National Water tuyinza okugamba tugezezzaako kinene nnyo okulaba nti Uganda yaffe ekyuka naddala mu kulaba nti abantu bafuna amazzi. Obuvunaanyizibwa tebuli mu mazzi gokka, oluusi twakira okukyerabira ne Kazambi naye tumutwaliramu era ng'ekitongole tukoze ebintu bingi nnyo okulaba nti nno obulamu bw'Abannayuganda bukyuka. Omanye amazzi bagamba nga tusula bwayise n'embeera naye egenda ekyuka kyagenda kikyukamu. So amazzi bwe bulamu era nga National Water erina obuvunaanyizibwa okulaba nti nno abantu bafuna amazzi mu bitundu by'enjawulo ebitali wamu mu Uganda yonna. Era nga wenjogerera nga National Water tuli mu towns 258 eza Uganda. So eryo ttaffaali ddene kubanga ebbanga si ddene mabega twali tuoperatinga towns 23. Mu myaka emeka emabega? Myaka nga 7 emabega. Kwa twali just mu big towns eza National Water. Niye ekitongole ekiraba nti no tosobola kuba national ng'oli mu towns 23 ate nga abantu bangi balina obwetaavu ate nga ffe tulina capacity okulaba nti n'abantu bafuna amazzi. So ettaffaali lisooka kulaba nti no tugezezzaako okulaba nti no tugaziya emirimu gyaffe ne gituuka ne mu towns abantu gye batasuubira nti no National Water eyinza okutuuka. Era kati wenjogerera abantu abo bafuna ki amazzi. Eddala ettaffaali eddene lye tugezzaako okukola okulaba nti nno tulina projects nene eziwedde mu mwaka guno era kati wenjogerera abantu bazifunamu naddala naawe ndoza oli kuwamu kwabo toyinza butanjogerako kubanga sakwogera kwanga si gwe wekka abantu bangi bali mu mbeera mbi naddala mu y'amazzi naddala mu Kampala okumala ebbanga si mwaka gumu si mwaka ebiri amazzi mu Kampala gaali ga buzibu ddala nga abantu babonaabona naye nga twali tutambuza project enene eya Katosi era mu mwaka guno mu Gw'omusanvu project twagicommissioninga era yemu projects ez'amaanyi Uganda ze tubadde tutambuza naye naddala mu bulamu bw'abantu naddala mu Kampala era ekyusiza bingi era naawe nga badde otunyumiza nga obulamu bwo bwe bukyuse okuva Katosi we yajja tikati bannakampala bangi bafuna amazzi ge bali batafuna before. So Katosi project yemu gye twenyumirizaamu nti
egezezaako okulongoosa embeera y'abantu mu Kampala naye ate era tujja kusubira mu bingi kubanga bingi bigenda tukyakola bingi okulaba nti at least buli omu mu Kampala wetuyogerera kati tulina capacity ewa buli omu amazzi mu Kampala ge beetaaga nga national water kubanga tulina Katozi katulina ne Gaba nga tulina bagenda ku capacity because manyi ojja tubuulira luli mwalina deficit ey'amazzi era amazzi nga gavaavaako maaso awo ojja tubuulira oba Katosi yamalawo obuzibu naye nga tetulina bagenda awo kibuuzo kiri nti mwenyumiriza mu meefuga mmwe okuva lwe mwatandikibwawo era mulaba nga ebigendererwa byammwe nga national water bye mulina obwa bannayuganda twalina luli vision eya 2020 kati twagiyitako kati tuli ku 2040 mwatuukirizaako ebya 2020 ng'ekitongole national water actually ekitongole kyatandika almost 1972 so tubadde okumala ebbanga next year naffe tujaguza emyaka 5 ng'ekitongole ng'eweereza abantu ba Uganda ate nga bw'olaba plan zaffe zonna tukola tugezaako okulaba nti no zikwatagana wamu n'ebigendererwa bya gavumenti n'ebigendererwa bya Uganda era right now recently mu July tugezaako okulaunchinga plan yaffe emyaka 3 ya corporate plan nga ideally corporate plan eri align ku NDP3 ne Vision 2040 nga tugezaako okulaba era bw'olaba mu NDP3 ne Vision 2040 ekigendera kulaba at least ku side z'amazzi okulaba nti no bannayuganda bonna bafuna amazzi that's 100% coverage buli omu waali ng'asobola kufuna amazzi amayonjo ge yeetaaga era kyekigendererwa kyaffe ng'ekitongole kati bw'otunulira gye tuvudde oba tugezeza contribution gye tukoze nga national water mu programs era projects embadde ngezaako okuya Katosi egyenjogerako egezaako okulaba nti ebyo ebirooto bya gavumenti oba bya Uganda nabyo bituukirizibwa era egezaako okulaba nti already abantu abamu bali batalina mazzi kati batandise okukola ki ogafuna so projects zetulwanize teziri mu Kampala wokka waliwo ebitundu bingi kale bwe ngambye kati tuli mu towns 258 almost okwetooloola eggwanga yonna so last year waliwo projects ez'amaanyi zetwagezaako okumaliriza era nga zonna zigezaako okulaba nti no abannayuganda bafuna amazzi emu projects zetwakola waliwo project y'eggulu naye yali nene eyaggwa twamala project ya Arua waliwo talinayo project y'amaanyi naye twagimala ebushenyi waliwo project y'amaanyi nayo yaggwa talina project Fort Portal yaggwa talina project Kapchora yaggwa so tubadde ne projects almost ziringa nga 2 mu bitundu ebitali byanjawulo naye nga zonna ekigendererwa okulaba nti no abantu mu bitundu ebyo bafuna amazzi kubanga tumanya amazzi ge bulamu kuba omuntu naye ate era gakola kinene nnyo okukulaakulanya ebitundu gye gaba gebeetagisa mu byenfuna by'ebitundu ebyo ne mu mbeera z'abantu njagala okubebaza sijja kalekayo abantu bonna abaali mu bitundu by'emukono Namugongo kudda eyo baali balindiridde kimu ng'emazzi gekatosa okuggwa era wali otutegeezezza nti mwali mwetaaga million liters ezisoba mu 200 okugyawo deficit eyali mu kibuga Kampala tubebaza nti musobodde okukikola ebitundu ebyo ne bisobola okubanga bifuna amazzi n'enguudo ze twali tukaayanako n'abalabe nga mukoze Namugongo misindi okudda ku tanka yammwe nga muli mu kukola kati sayidi eyo ebibuuzo bikyali bitono kati babebaza bwebaza ekibuuzo kiri nti obuzibu bwe mubadde mulina obw'amazzi bwaweddewo tewakyaliwo kibangibwa nnyo naddala mu kibuga Kampala bo mwamaze obubakavali nga tebasuubire mazzi kuvaavaako amazzi galina ebintu bibiri waliwo okubeera n'obusobozi obugasunda kati bwe buzibu bwe twalina okusingira ddala nti bbanga eritali yawala ddala myezi nga3 nga Katosi tennatandika amazzi gonna agasinga gaali gajja e Kampala gaali Gaba kati nga bwe twali tunyonnyola luli nga olunaku eGaba tufulumya liters 240 million liters 240 buli lunaku yes. Naye ng'obwetaavu bwali busukka million liters 3 buli lunaku Kampala okusinzira Kampala nga bwegaziye so nga lwesanga buli mwezi almost twalina deficit ya mitwalo 6 egy'amazzi no 60 million liters ez'amazzi so kati situation gye twalimu by then yakulaba nti no amazzi amatini ge tulina tugezaako gagabanya
buli mwaso asobola okukola ki okufuna ekyolanga tulina rationing program ti ofunye leero enkya tofunye nogende wa neighbor so yembeera gye twalimu naye kati katosi era nga bwe twali tugamba bannakampala nti katosi wejja obuzibu bw'amazzi bwonna bugenda kuggwawo naddala capacity yaffe eyogezaako okukola kyeyokusunda era kati katosi erina capacity eweereza buli lunaku mililita 180 ez'amazzi kati bw'ogattako ze twalina 160 ez'amazzi kati bw'ogattako ne ze twalina 24 egaba almost tulina million lita 400 kitegeeza musigeza ne mu surplus tulina capacity enough capacity ne surplus tulina kati kyekitegeeza nti nno tulina obusobozi okuwa buli omu amazzi geetaaga naye kati obuzibu obukyaliwo kyobola era waliwo abantu akyalinawo obuzibu mu mazzi naddala abantu abali mu bitundu byewala ti kati kyalina okulaba nti nogana amazzi kakati amazzi gali katosi gali tanki tanki zaffe ennene eziri ensumbe n'endala eziri esonde emisindi awo tulinawo tanki ennene nenagugulu wano so kati kyetugeeza kukola nti no tusobola tutya okugyawo amazzi gano ne tugatuusa mu bitundu ebyo byonna ebyewala naddala gye batalina mazzi so kati gwe mulimu gwe tuliko kati tulwa pipes ennene era oba otambudde mu bitundu ebimu ojja kulaba nga ttiimu zaffe zigezaako okukyusa pipes ezimu enkadde pipes entini gezaako okulaba nga tuteekamu pipes ennene okulaba nti n'amazzi kati gasobola okutuuka ekawanda gasobola okutuuka enammere nga tewafunye buzibu bwonna n'ebitundu nga ebitalina mu Kampala tugezaako okulaba nga gagabunyaga n'amazzi g'ekatosi galina kutuuka ne Lugazi era kati tulina plans okulaba nti no tugajja ensumbe tugatwale ne Lugazi abantu basobole okukola ki okufuna amazzi bwe muba nga mwali mwetaaga million liters 3 ne muba nga mugasseeko katosi n'akola 16 bwe tuba tugazze wano muba musobola okufulumya million liters 4 ekitegeeza nti muba musolovinze ebisatu ebya Kampala Metropolitan gwe general manager njagala otunule mu kamera onnyonnyola abantu b'ewakiso ewakiso si Kampala Metropolitan because ewakiso abantu batuuse n'okuŋŋantuluge mwagwe okyaza aba national water naye ffe ewakiso tutuuse n'okwesimira amazzi agava mu ttaka tetukyasobola kukozesa national water kyekyatuuka ku wakiso ekyo nja kibuuza ne Umeme kuba ate mwe Umeme muli I think 1% ewakiso kati ekyawakiso kye mbadde ngezaako okunnyonnyola nti 1 ebitundu naddala ebikyaliko ewala amazzi weegali era kati waliwo project zetugezaako okukola okulaba nti no tugaziya pipes ezitwala amazzi ewakiso naye ne Nansana ejja kutuuka n'ebitundu bya Nansana ebimu ojjasanga bakyalinamu obuzibuzibu waliwo bakyafuna amazzi maybe 3 times ne bagafuna leero enkya ne gakola ki ne gavaako because tukyagezaako okugaziya pipes zaffe ezitwala amazzi mu bitundu ebyo era nga programs ezo naddala parts ze Nansana parts ze Matuga parts ze Gayaza yonna tusuubira bayo omwezi ogujja bwe gugwako ezo projects zijja kuba zikoze eki zibiwedde ne Wakiso yennyini gye twogerako already waliwo significant improvement nene nnyo okusinziira we baali luli gye twali nga katosi tennajja weesanga nga omwiki oluusi bafunamu olunaku lumu naye kati okusinziira katosi bwe twagicommissioninga wabaddewo improvement naye nga bw'okutandika okufuna amazzi 24 hours tujja kuba nga tumaliriza ezo project zetusuubira nti zijja kuggwa by end of next month era bwe natuuka ewakiso ne ndaba embeera gye balimu ne mbabuuza nti wano bwe baagala okuteeka ekibuga baa nti tugenda kufuna ekibuga era kyekimu ku pulezidenti kyalowoozaako okubawa ebibuga naye ndaba nga mu mbeera ey'okufuna utilities bambi kibuga kikyali wala amasannyalaze baagaabwe bwe gati amazzi si bwe gati naye bw'oba otaddewo embeera egamba nti bagenda kubakolako amangu ddala well and good national water kimu ku bitongole bye tumanyi ng'ebiperforming obulungi award muzifunye n'abantu ne balaba ebikoleddwa ebitali byakwogerera mutuuse ku percentage ki mu kubunyisa amazzi ku 10 bwe nnyinza okyogera mirundi ebiri kwanga waliwo towns kati bw'olaba nga ekigenda kya national water ekisookera ddala kulaba nti no buli omu akola ki afuna amazzi kati previously twalina focus ng'eri okusinziira concentratinga mu bibuga kati nga Kampala
originally Wakiso teyali ku service area ya National Water naye ffe okusinziira ku kigendera kyakukola tuno buli mwafuna amazzi g'ekampani tugakola ki ne tuga extendinga ne gatuke Wakiso kati osanga mu bibuga byonna mwe tuli coverage oba municipalities largely coverage eri over 85%. Sawa eno. Because last year ubosi yabafulumiza ku 81%. Mu all the municipalities etulimu eri over 85%. Kati bolaba outskirts kati wetugamba nobugattako nga parts za Mukono gattako Wakiso n'ebitundu ebirala. Services zaffe ze-expands okuyisa boundaries za municipalities of the cities. Kati coverage yaffe eri around 75%. Naye kati ekigendererwa bw'olaba era ne corporate plan gye twalauncinga okulaba nti nno mu bibuga n'ebyo ebitundu gye tugaziiza twachivinga 100% nga buli omu asobola okufuna amazzi. Ngenda kubuuza kubanga mu myaka 5 mu mwenda buli omu alina okusoomoozebwa twagala tufunze ku budde. Tukitwale nti National Water okumusoomoozebwa okumu kwe mulina kwe kubanga amazzi gammwe gakyajjira ku ssente waggulu because omuntu akyakugamba nti lwaki amazzi bwe tuba nga tulina ne surplus lwaki tukyafuna amazzi biri y'amazzi ng'eri wagguluko ng'ate twandibadde amazzi bwe tuba tugeproducingira katosi yafulumye kiki ekifuula amazzi gano okuba ag'ebbeeyi era Munnayuganda ayagala okumanya unit yaani gifunidde ku ssente meka bw'aba ayagala okwebalira ye mu maka ge. Okusoomoozebwa kwe tusinga okubeera nako kat right now kwe kulowooza abantu abasinga kwe bayina nti amazzi gali ki gali expensive. Bakirowoozaako bulowooza. Ekirowoozo naye nga bw'okiteeka ku mmeeza bw'oti n'okikubyamu n'ogamba okay n'olaba obugaso bw'amazzi bwe buyina n'olaba n'ebbeeyi y'amazzi omuntu gasasulira then most cases abantu bagenda ne barealizing nti actually amazzi gali ki galayisi gali expensive. Lwaki ngamba bwentyo nti ekisooka kimu kyekisooka okwenyumirizaako olaba bbeeyi y'amazzi naddala tulina emitendera 5 egy'abakasitoma baffe. Tusookere ku gaffe gano agawaka abantu. Kalingenda kusooka ku agawaka. Agawaka bw'oba ofuna amazzi awaka ekidomola tukijjako siringi 83. 83 tubale unit. Kati unit ebeeramu ebidomola bimeka 5. Unit emu. Ebeeramu ebidomola 5. Unit ze lita meka 1000 ye unit. Ye unit emu. Because lita 1000 yagala customer yenna ndaba bufuna lita 1000 no dividinga by 20 liters. Ofuna ebidomola meka 5. So unit ebeeramu ebidomola 50 ebya 20 liters. Kubanga bwe tuba tubala ebidomola 50 amaka matono nnyo. In fact week namba basobola okukozesa ebidomola 50 ne bibamala bulungi nnyo wano kibuga Kampala. Kika kye tugenda okutuukako nti weesanga nti obuzibu tebuli ki ku bbeeyi yaki y'amazzi naye obuzibu obuli sibubeera ku nkozesa. Eno unit emu ebeeramu ebidomola 50 kati bw'otwala 83 unit ebeera ku 4,115 awo. Oh yes. Kyekyo kikkiriza munoza. So kati unit ebidomola 5 obigula sinyemeka 14. Kati ewaka so zeri ebbeeyi y'amazzi. Kati ne weebuuza nti tutuuse tujjaganya emyaka 59 ng'ekidomola nga kituusa awaka ng'oli waka ng'osumudde tap tukukijjako sinyemeka 83. Lessons etuzeza okufuna naddala mu bitundu abantu gye batalina ddala amazzi nga tegatuuse waka omuntu ekidomola kijja akigula ne sinyemeka 500 n'olukumi atagayina so ne weesanga nti no ekidomola kye bakutuusizza awaka ku siringi 83 so agamba tuyinza ogamba n'amazzi bagaseera so kati ne weesanga nga obuzibu bwaffe tebuli ku bbeeyi naye buli ku ki kukozesa. Era senga tusobola okumanaginga enkozesa y'amazzi ojja kwesanga nti no tetujja kufuna na buzibu bwaki bwa bbeeyi y'amazzi. Olwakadde njagala otunnyonnyoleko okusomozebwa okulala kwe musanga nga tunagenda ku okusomeza obulala kati bwe tulina nga National Water era kiva ku bantu kulowooza nti amazzi gaki gali expensive ne bagezaako okutandika ogabba. Oh yes. Kati obubi bw'amazzi
kwe kusomozebwa bwe tusinga okubeera nako ng'ekitongole nti abatini bagezaako gabba kati waliwo abo bakasitoma bo nga bali genuine nga bo basasulira ddala kati nate ne batandikira n'okusasulira ababbi so kati gwe bw'obeeraawo nga neiba wabba amazzi n'osirika tomanya munno abba amazzi inewe akola ki akunyigiriza kwa gwe oba omusasulira kyobula luno olutalo lw'okubba amazzi tulina olukwatagana ffenna gwe kennyini gwasasula omanya nti no nabba amazzi takosa national water yekka naye akosa naawe gwe kennyini akola ki n'ekirala akosa n'oli atalina amazzi at all kwa waliwo bantu bangi tebanafuna amazzi lwakuba abantu bagokola ki bagaba yet senga buli omu asobola okusasula amazzi then tugisobola okulaba nti no n'abatalina n'asasula ekidomola singi 5 esingiro whatever it is tusobola okuba ne capacity okulaba nti n'amazzi tugamutuusaako so kwe kusoomozebwa okusinga kwe tulina right now ng'ekitongole okulaba nti no tulina abantu bangi eyo mu kulowooza nti n'amazzi gali expensive bagezezaako okufuna obukodyo byonna okulaba nga bakola ki bagaba naye naffe tetutudde tutaddewo enkola egenda okulaba nti no buli kisabba amazzi tumukolako ng'amateeka bwe gakola ki begalagira era nga I think ye message tuyinza okuwa abantu bonna abadde balina ne bw'abadde alina ekirowoozo ekyokubba amazzi tetwandibadde tetwandibadde advising okola nti akikola naye bw'oba omanyi nti newaliwo n'omuntu abba amazzi oyinza otutuukirira ne tukwataganya wamu ne tugezaako okulaba nti no tukyusa ensi yaffe ebimu bye mukoze kwe kulaba nga mwekolera emirimu gyammwe mwagijjamu nnyo ba subcontractors because ebiseera biri nalaba ku 2:5 nalabako Transit nga weeri empigi nga yebayambako okukola emirimu amazzi gaabwe nga gajja ga bbeeyi naye mugezezaako okuteekinga over mu bitundu ebyenjawulo musobole okukakkanya ebisale by'amazzi ekintu ekimu kye tutayogerako ye sewage nga tugenda mu bye mugenda okukola Uganda egamba nti ku mulundi guno waliwo omwami wano gwe twakyaza omukugu mu butonde n'atuwabula nti tusobola okukozesa enkola ey'okugamba nti we recycle mu mbeera egamba nti bwe muba mukozeseza sewage ne mumuwa abasobola okukola fertilizers ne babaako ne bamuteeka ebeera plan B eri eggwanga erikula nga Uganda ng'ogyeko ekyo nteekateeka ki gye muyina nga muteekateeka tutuuse ku myaka 59 emyaka egiddako ku sewage ng'ekitongole basobolera tulina bingi bye tugezezaako okukola lwakuba bantu banini oluusi babeera interested mu side eyo naye ng'ekitongole even buno omwaka waliwo project enene gye twamaliriza ey'Nakivubo wastewater treatment plant kati ekigendererwa ky'eyo plant ndowooza bw'oyitawo side z'ebugoloobi awo oba wali oyitawo ebbanga emabega abantu balinanga obuzibu bwaki bwa smell nga buli bayitawo bagamba wano abantu bakola ki wawunya ne kati okuba twamaliza project eyo ekifo kikyukidde ddala nga bye bimu byekulaga nti no tetukufokasize ku mazzi gokka naye ne sewage tutaddeko a lot of effort ng'ekitongole ti project yaggwa ino obuvunaanyizibwa okulaba nti no tukilininga ekibuga naddala mwetuka mu Kazambi nga project teyali just constructinga plant yokka etwagezaako okuexpandinga swa network mu kibuga naddala mu kibuga waddala wakati ebitundu by'Entinda ebitundu bya Nakawa ebitundu by'e Kawempe era kati wenjogerera tulina abakasitoma bangi bali connected ku eyo system luli abaali bakosa septic tanks olusinga abamu ba discharginga directly mu myala katugezezaako connecting naye tumanyi tukyalina omulimu munene ogw'okukola mu eyo area era byebimu ku focus bye tulina ng'ekitongole okulaba nti no sewage network yaffe egezaako okugaziwa kati tuyogeddeko ekyokugezaako ku recyclinga okulaba nti no tuyinza okukozesa by products eziva mu Kazambi tulina era already bw'ogenda Lubijjaawo tukola fertilizers tufuna fertilizers okuva mu ki wano mu Lubigi wano Lubigi era bw'oba oyagala mwatandise dde okukola weebiri n'ekirala kye tugezaako okukolaawo tugezaako okukwatagana wamu ne ba partners baffe waliwo water for people tugezaako okukola ze bayita briquettes
Yes. Mu kifo ky'okukozesa amanda oyinza okukozesa babuyita bwanda obw'obuyinja oba obw'ettaka. Kati nabwo weebuli Okay. tugezaako tubukola era nga tubujja muki mu kazambi. N'ekirala eyo pulojekiti nena kivubo ekimu kyegenda okukola okulaba nti tugezaako okugyamu amasannyalaze nga tujja muki era nga tujja mu kazambi. So ng'ekitongole eyo area naye gye tugezaako okuteekako essira okulaba nti no tu improvinga mu that area. N'ekirala kitugezaako okukola bwe ngambe tuli mu towns almost 258 nga tulina towns ezimu nga tezirina na system ya kulongosa kazambi. Era kyekimu kyegenda kuteekako essira okulaba nti n'ebyo ebifo byonna at least tuteekamu systems ezo. Mr. Lutaya, nga tumaliriza ebimu ku bitundu ebyesudde eggwanga mwe muli national water ke kaluma abantu b'e Nakaseke ng'omusana gwasi. Bagamba nti national water ekoze metropolitan sandi kubuziza nnyo ebiri outside Kampala naye oyinza okuba omanyi ku national plan bitundu nga Nakaseke, Sembabule, ebitundu ebyesudde ebitalina mazzi plan ki national water gyerina era ebasuubiza ddi nti bajja kuvaako ko mu bitundu ebiri urban n'ebibuga byoyogerako bayingire mu bitundu ebyalo okutuusayo amazzi? Engeri system y'amazzi bweri mu Uganda tulina ebitongole bingi. Tulina national water naye nga waliwo ne towns ezibeera operated under the Ministry of Water directly nga zi supervised by the ministry. So kati wajja kubeerawo ebitundu ebimu nga national teriimu naye nga government era etaddewo projects ne programs okulaba nti n'abantu bakola ki bafuna amazzi. Wajja kubeerawo ebitundu ebirala kasita minisita atuwa obuvunaanyizibwa okuweereza amazzi mu bitundu ebyo ebitundu bye tugezaako okukola ki okufasinga nga national water. Kati ekitundu nga kyogereko eky'Essembabule oliri national water gyeri Essembabule era tulina ne project gye tutambuza right now eyokulaba nti amazzi g'Essembabule tuga improvinga era tusuubira by end of next year project naye ejja kuba ekoze eki ewedde era ng'abantu bafuna amazzi. So kati ebitundu by'e Nakaseke ejja kwesanga ebitundu ebimu Nakaseke eri kumpi ebitundu ebimu biyinza okuba bikyali under the ministry era nga ne ministry ebirala ne programs ne projects okulaba nti no amazzi gatuuka buli wamu yonna gyali. So abantu abamu bajja kuba nga baweerezebwa national water naye abantu abamu bajja kuba baweerezebwa ki ministry. Ng'omaliriza plans zonna ozoogedde n'otuwa ne way forward ya assurage bwe mugenda omukola mukolemu products ez'enjawulo mu myaka 5 mu ddakiika nga 2 national water tugisuubiremu ki okuva ku myaka gino 59? Myaka 5 gye tujja abantu kye bayinza okusuubira mu national water okusingira ddala nti buli omu ajja kuba akoze ki afunye amazzi. Ffe tukulikodinze olwamu national water weeri ejja kwemaza okuwa abantu amazzi. Tukwebaza nnyo Mwami Muhammad Lutaya, manager Kampala Water. Ebibuuzo ebisinga mba mbijje mu bantu nga ndakugaya ndi mutambuzi Bawakiso, Nakaseke, Lwengo ogenda olaba mbatuseeko nga bagamba bw'okyaza wa national water tuli bulungi muli bulungi eyo tukola bulungi amazzi gamwe gava wano mu kibuga akafaawo nkeerabiddemu ng'odda ku luguudo lw'Embala ne gasaplayinga Masaka awo manyi si wabi nnyo ebitundu era bye baŋŋamba Nakaseke ntuukayo nange ne ndaba Nakasongola ne baŋŋamba national water ejja kujja nayo gye tuli kati. Tubaagaliza birungi byereere era twagala okukomyawo okubagamba nti mwatugamba mu myaka 5 tujja kuba ku 100% mutuuseewa. National Water njagala okubebaza olw'emirimu gye mukola olw'ensonga nti tetuyagala nnyo kukuwaana bitongole naye twagala okulaba performance eri mu statistics ng'etuuka ku bantu. Nze siri muntu nnyo wa statistics, ndi muntu ayagala okutuuka ku bantu mu kitundu ne mmanya ebyogera wubosi nti bano abantu bali ku 85% bituufu. Ddala omuntu afuna amazzi amayonjo ku bbeeyi esaanidde, bw'aba tafuna mayonjo obuzibu buvaawa era bamuteekerateekera ddi. Ebisinga obiwulidde program Banguka mu byenfuna tukutegeeza nti byeweetaaga okumanya betuleeta sabbiiti eno yonna tugenda kukuba tooki mu bitongole tubicekinge bakoze batya myaka 5 bagyenyumirizaamu abaffe bwe bati bagyenyumirizaamu obuzibu buvaawa era bwe batoli ready don't come on set kubanga ffe tujja kubuuza abantu bye babuuza. Nze Masi Lugemwa nkoze ne Brian Kimbugwe. Olunaku lwaleero omusomesa agenda kutwegattako era ajja okusomesa abantu. Okay. Bantegeezeza nti taliiwo. Wali? Okay.
omusomesa ajja mutegeke abaana bajje basome. Lwaki balina okusoma? Abaana be bazannye nnyo bagenda okudda ku ssomero nga tebalina kye bajjukira. Ekyokubiri bajjayo emize emibi gye batambulira. So bw'ofuna akadde nga TV etandise okusomesa, bakwate ebitabo batuule basome. Halo Kimbugwa mpeereza statistics areas of operation andaze nti 258 gye mukolera. Muyina target ey'okusavinga 15 million already, yeah. Yes, 15 million already. 85% coverage, it is right. Connections, mitwalo 7. Kati oma ziri mu 8. 5 towns no, awo basukkawo. Mitwalo 5 tebannaba gatuusa. 18% coverage bayisizaawo ndowooza. Temuyisizaawo. Eri gye twali 1990 kati wano we tuli. Kiraga nga gye nvudde waffe. Kati $1 million zemutuyingiriza ku kittavu ziri $1 million 4 ndi mutuufu. Katugeza kiraga nti tusobola okukola ki. This is independence. This is independence, right. Tugezaako okulaba nti tuli independent okulaba nga tuyinza na planning programs ku lwaffe. Tetwegayirira buli ssaawa. Okay. Tubale tumanyi tubacekinga bikyamu naye ndowooza obirabye. Thank you so much Kimbugwe. Tukoze naye olunaku olwaliro National Water gye tukoze naye olunaku olw'enkya tujja kuba na kitongole kirala. Gwalina ebibuuzo ojja kuba obiyisa ku mitimbagano gyaffe at Brian Kimbugwe at Masilugemwa Banguka mu byenfuna ku YouTube Star TV Uganda. Buuza ebibuuzo byonna tujja kuba tubikuleetera. Mbagaliza akaseera akalungi nga mulaba programs eziddako. Nze Masilugemwa mmenda balekera ebbeeyi y'ensimbi. Mubeere bulungi. Mwera.